abana bayingira politics baba babuza abuzibwa ne bajja kuba basirikale kutta abantu bateko abasirikale awo ekyaba kwasa ne yabasirikale babakwate ave yabajeyo. Fullfigure habiyogedde hayogedde awamba abantu amugwanga ha Uganda kagati Alex Waiswa Mufumbiro amusekerede amugambye abulijjo habino biyolina okubanga oyogera naye wefuna atayagala hakubanga obira bakati amana habano musembere wano omensonga eno information ebakwatira ko haddala haddala anja kusaba ekintu kimu ngabwe enkola ya fe wano kuanda boy UG apidi eno hajimpele ka like omensonga abuluoji waka like a video ngeno ebyaddala esana yetuke hakwabo abantu abuja uhabe kuatako nadala bandi yetazo kubanga habamanya information ebwetu kuwamba abantu yebana baliwo mu gwanga ha Uganda. Fullfigure alazo kutia oboli yao na byonna ebitambula mu gwanga ha Uganda bambi kyaddaaki naye atandise okuwulira nga byo ekyamazima sibirungi osaana okumwewulirako naye nga nja kujukizayo ebintu biri byokka tutambula ne hajimiti okulaba nga ensonga zino na ziri ziterera ddala bw'oba oyina ebizibu bitatambula bulungi enamba weri awo ku sikurini yange osoma kubirako ate bu kimu nekitambulira ddala bulungi nyo kakati naba international conference gweyagala okugenda e Canada akakisa kakano osobola okubanga obeeyungako buterevu ate buli kimu nekikwatira nekiterera ddala bulungi nyonyo ku sente samusamu n'ogenda e Canada ate n'obanga ebintu obikwasaganya bulungi nnyo ayagala okumanya information yeno asembera haulensunga byo byennyamiza ekiwamba abantu mu gwanga Uganda ani abawamba abibino Fullfigure finally amaze nabyogera bitisa abyewunisa kati tula Alex Waiswa Mufumbiro naye masawo ngenda kumukuwa ate obeko anawe kyoyigamu olunaku lwa many people zabali mu politics na sira zabikorobera abana bayingira politics baba babu zabuzibwa ne bajja kuba basirikale kutta abantu bateko abasirikale awo mumwogera bogese mumanyi bateka abasirikale nga balina mu uniform abaana nga bebatta abasirikale abasirikale tebatta sagala kwogera besimanyi si wa security tugere baso wana bagambye nti ekyaba kwasa naye abasirikale babakwate ave yabajeyo atolo yabakwata lwaki tabata yabakwatira chiwa kibakwata gwe ate abanga baba kwata nga bayine ensonga yabakwasa lwaki tebajireta ne bajja lwaki tebakwata gwe Faruku I'm asking you lwaki tebakwata gwe ate nze ndi mbyomunze ndi munda mawulire nzo kunkwata ze songa jigama nga bwe nze nayo kuba na mawulire no bakubye migo ngola bana chimu kubya kitufu agenza kavalinga byala ali kubirala ali maguru ga abantu ekigamu ga kinene sho wano bagame tewali kafyu munyo gubadde kugenda kunoga naye ate gukayemu wana bagame nti munyo sukari gukoze dalozi kamwenge gakatuba wedozi wali kafyu jukire kamwenge wabadde jibate metemi abantu Nti mu factors ezali dinga to the downfall of General Yoweri Kaguta Museveni mu byafaayo muliba mulimu the exorbitant luxurious lifestyle of mafia speaker Anita among between 2022 and beyond. Unutaba ngao. Eyaisa 3, nearly 4 trillion. Ngatademu 55 billion. Zababaka wa parliament. Kubanga ya jaba lali kanti agenda kubaza mparliament. Eja ngakoze soko titimbo msimbi gomu uomu solo. Echisingo kwa senaku. Nesente zino kwezo sente abayimbi zibagamba nti nabo bafunyeke zigendo gena musako. Bobi yabagamba, president yabagamba, nabagamba nti bantu mwe estemu lwaki kati sente zazo kusinga kusoka copyright. Lwaki sente zazo kusoka yo copyright. Lwaki copyright si yasose sente. Nti bidibi inzo kuba mu kwetulu. Kubanga omuntu copyright ye muyambo kwa na abilities okusasula nga ina amenities zafuna mbibye kyebasaba sitebasaba kitegeeza bobo yagala omuntu alamu any format of okola business nti omukoledde sako oyina okujimuwa naye ng'ojimuwa de business eyo nga wali wasubira okujja sente oterezezaawo mulimu kubanga teri ya kulima nti ate omuyimbi superstar agenda kufuka mulimu mulunzi wa byanyanja ti agenda kufuka mulunzi wangege kulonda maji kyobola byabagamba do not be beggars era ya vayo kati yalaga mecho kubegginga kati maliriza mtu nyumiza sako e superstar nti mulimu sako
Mutu ga muri ba stade ne muingi de sako. Oi baitira mu kwekura kura nyi. Jabaka dongo ka mu vega sena balapu. Abaji. Sibitegera. Vega se bagagawale bonna batia. Abalaga bakusiba bibandana. Hey, kutambula na mulembe guliko. Toyinza kungamba nti tupaka yali atambuza ne serindiyoni. Neva nombu bakoze sako. Naye ogwo mulaga kwa government tewali mulaga ateka sente abantu bonna babakubira omanyi tezo sente zibawa zetuogerake za supplementary budget tizi local debt tse domestic debt ntibali mkwe ulakuba nansi blitzera bibali melo okusasula nga bali mukfalling out of business. Look at the economic trend atenga wagabye billion 5 mu motoka mutegera mugabira bayimi nti bafune sente babene sente wali webabera lwachi okopira itieta ga box la mu hotel kati balindezo sente ngate bazigabanye ko kusula tulijjo musula wali abagenda kufuna obuzibu bwa manyi mukama imubezo wa fetu chimanyi vocha zigenda kuingira mu sente keza nazidabako onna bagenda kumuchawo kuvanga chetogera ko tuchimanyi ye bamekabe bali bawade musako sente nezikomawo omwana abadasema mu kibina waleta reporti. Na kuruno ya dili da sembi we unya. Nivinevinevi kule wa mafia. Na gamba ize mafia. Umuntu wa sovulo kubuza wabantu. Gwenzo kuluza nta inache hata sovula kola. Gwolaba ne mubi okuba mabate linya lili aliko. Katoyo taina hochi ntucho na. She is a mafia. Gwanga liragawa. Atebi amusaze kubanga kadaga kuyabada yaga la mchifana iteyazi. Hey, kadaga yaga ya tida kujana punguru. Katikada aga is already serving person. Mwacho bo mwumoto. Bino mkukuli buwa ngabo bikuli buwa aspa nao. Egwanga lifunamu. Lifunamu. The priorities in chama is a government. Intibe uze bega gase. Bewa mamoto ka. Bewa yo milioni chikumi chikumi. Anita akoleko bia koze kebia. Ebyo kuchusa kala. Tebisobola gwanga kufuna zino ezaguze motoka zaabadde wo obatweweze neole zona za kwewola Uganda yewola sente a trillion half of the budget ya Uganda bwojulira esigale zibaziva zija mu foreign aid grants and donations na loans. Huzu billahi mina shaitanu rajim. Bismillahi rahmanu rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomi we kitabo era omusomi we dua. Nkosa choto kino, ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenali ne kizibu kye, ojja ku choto kino nosula akabani, ne nkusabira. Buli ayine ekizibu na dalamu abali ebulaya, nompereza amanya. Ne nga sula mu choto kino, ne nkusembere dua, ne nkujjaka ebizibu ne babikusumbuye. Walemererwa mirimu ki dalamu abali ebulaya, abali mu nsimu mu Uganda, abali mu kufuna visa. Ntegezeri abana adamu nkozi sankofu ku choto kuno namalo kusindike nkofu yone gende ebanja amabanja gaba kubanjiza gonna gwe yalemo okufuna okuwebwa hajimiti nkozi samazi unyanja kuno kumulengera ku mazzi wano hajimiti ngabo nyimidolo alero ngukumasira abana adamu bompereze biwandiko binabyo bompereza ngoli ebulaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembisula mu nyanja nensaba Allah gwensinza asumulebe biba bikulemere awaviza ajifuna alemedo funa musajjo munja amufuna sange bakunamba 0752 987 1515.